Christmas festival katuwe tuli jia ziri waggulu nnyo mu Kampala kayisanyo ne waliwo ensonga ze mbadde njagala okubuuza gwe munnayuganda ali mukunda bessaawa eno fena tukimanyi waliwo stories ezibadde zitrending ennyo ne slogan ezibadde zitrending gwe ye eriki omwaka guno eriki story tulina abayimbi ezimu story ziri political ezimu ziri social ezirala zigwa mu entertainment gwe story yo esinze okukolera omwaka guno eriki slogan esinze okukolera eriki tulinawo tulinawo kigozi essaawa yonna n'endala nnyingi of course ezisinza okukola waliwo story palaso ng'akuba alien skin oluyi ya trending nnyo nawe osobola ogattako eyo n'olaba ate omwaka guno bwe tugenda okuba nga tugumalako bintu bingi ebyapeninze naye twebaza Mukama olw'okuba atuwadde obulamu fukamira wansi weebaze Katonda olw'okukuwa obulamu bangi bali mu malwaliro babatemyeko amagulu accident nyingi nnyo abamu bali mu malwaliro balina ebirooto bigazi tolina kyamaanyi kyowadde Katonda naye akukuumye ng'oli mulamu at least mwebaze lw'ekyo nza okuba tonnafuna ssente ze weetaaga naye obulamu abukuwadde mwebaze baagala nnyo bannange mwenna mbaagaliza Christmas ennungi n'omwaka omujja ogw'emirembe ogujjudde essanyu n'emikisa Mukama abakuume Nkwakyo festival nga 31 December wankulukuku stadium big up